Finally, it ended in tears. Evelyn Namulondo ayogedde ateye katsi ne Karini Maka banange jebekola achika hebiye wana Nabagerekka nabyo tebiwomesa nakabulu namala maji ndokola tifa the news anchor mkono gwange mbanga kutusako era of course it's your girl Latifa iranga nkubuzako kwaniza kwenye YouTube channel chengsaba likinga commenting atera usharinge. Alright, amawulire agali mukutambula esawa zino gomchala Nabagerekka recent nakwerako ku mawulire nga avudeyo nayogera ku balongo be ebe yafuna munaye nayenga ebiriwo sawa zino bigambwa nti abalongo babeganye mu lubiri erambu asiba saba sajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi gwetumanyi. Kigambibwa nti bano abalongo bonna kasita bazaalibwa wabaawo emikolo egikolebwa naye ate bano bo mukwano tewali mukolo nagumu gwe baali babakoledde mu lubiri so n'olw'ensonga eyo bano abaana bandibanga si ba mu lubiri agonno agegali kusayiriza eyo mu Bulange e Mmengo ate yo nga tuvuddeyo munange abaana bano bajja kunzisa kemisera ali mu maziga w'enjogera essaawa zino kemisera omusajja yamuleseewo era nga essaawa zino ayimba bamututte dda omanyi bagamba ebibbe tebyala ate omubbi tayagala kumubba of recent mwana muwala ono kemisera ya babba wa mukwano gwe best friend we gwe tumanyi bungi Mary Butter era nga tujjukira bulungi nnyo nti kemisera yali yafumbirwa Hajaluna yali manager we mu Golden Production naye teyamuyisa bulungi era nga omukyala Mary Butter munaye yamusembeza n'amulike n'amudabiriza n'amubudaabuda n'amuteekinga nga sister we n'amufuula mukwano gw'enfanfe era nga bali bafuka ba Luganda best friends forever best friends for life naye banaye abantu muno mwe batasiimira abantu mwe bali ab'enkwe munaye mwana kemisera yabikola nga omulaba bwanyirira atolowooza bawa Mary Butter yaluwona era nga olaba omwami yo mu kifaananyi yoyo omwami gwe yabba ku Mary Butter era nga baali bulala nnya omwaka nga gogwako nga kemisera mukwano tolina ky'omugamba nga tolina na ky'omutegeeza nga ye ali mu love empya n'omusajja omubbe naye nga wekugambye nti ebibbe tebyala kemisera essaawa zino gakaba gakumba omusajja naye bamubyeko essaawa zino tali naye banaye abakazi mweddeko egonno ge gali ewa kemisera mpitidde buyitize kati nate nga tuzze ewa Karini Maka ne MC Kati n'omukwano tebeeri bulungi mu Facebook social media zonna bazeefuze jukira era nakolerako eggulu emabega kaawo nga kigambibwa bo Karini Maka baranye ne MC Kati ate MC Kati apostinze Karini Maka ku birthday ye bichi bichi nga byawo tebitegeerekeka naye nga bano ababiri bo simanyi na kumanya bavuddeyo Karini Maka yasoose okupostinga ng'ategeeza mbu all men are liars just pick a tall one and move on I can't imagine a short liar naye bana mwe mujoga Karini Maka yapostinze nateka caption nagamba mbo basajja bonna balimba kyobaokola londa omuwanvu otambule like going on tasobola kuimagine nga musajja mumpi atenga mulimba hey naye MC Kati naye navaayo mukwano nategeeza stop lying to yourself about yourself reality will hit you hard mukwano nga mutegeeza nti lekera okwerimba reality ejjaku hitinga abaana ba social media bo bavuddeyo ne bagamba ffe tubwangawo okusangula baziga gaabo abali mu kukaaba nga kimaze okuendinga in tears Karini Maka byebyona ebiri kusayiriza eyo yene MC Kati mukwano kati bye bafuuse prima ne justede kuba tujjukira mawegako n'olutawulwa prima ne justede nawo lwaliwo ng'olutawulutambulira ku social media lwakuba nti justede yavuliyo na gamu naitagenda kudamu ku atakinga prima kadashi ate yo nga tuvuddeyo ye bannaye Evelyn Namulondo avuddeyo n'akabatema abagambye oba kadama wa Rema na Makula kabeere kumwe mwenani ategomba kubeera kadama wa Rema na Makula ababuzize ekibuuzo nabagamba Rema na Makula ali class above
ali classy muntu like yakola mu era nenda bikanungi so mabadha ino amugamba amusmanga kadama wari manama kulo abichi she doesn't give a damn remember Irina Mlondo is a bestie to Rema Namakula. Era insonga ezimu yazimala even of recent twamlako we yalabikira mukatambi ngaline Eddie Kenzo maybe bali yali agenze kubanga atwaira Eddie Kenzo kula ku mwala wa wene Rema ngabali mukatambi abana amune bavani batoko mukale bagamba gwe Evelyn toyina saidi oli amulime no lusike kubanga even ere wasa ne wa momise unye tumulaba yo babira bagenda ku picnics te bamuleka birthday shoots na yabera mu kugenda ku like kutambula kwa za family she is always there era abera nyune Rema so boba vaini waga mambo ali amulimene usike na yeye abambo amkaza ko ya kadama wa Rema Namakula nige bagambe mkwano I don't give a damn obandi kadama wana wa Rema obachi kumwania tegu makwela kadama hey agono gigari Evelyn Namlondo yebo atyo boya tugambi nenga again for now nkusaba subscribing in the video jimpe like commenting awo atera o sharing bagalanye mwina mwina awe kumina kwenye YouTube channel kaba bakumire bye bye.